Muganda wa Bobi Wine gwe bayita Fred Nyanzi Sentamu ebibye si birungi wabula ate kusaidi ya Nsereko Muhammad maulire malungi nkuletedde ebibadde mu koti olunaku lwa leero koti yasaze wochi gwe kyoino kula tovako ku the buzz UG wabula soko subscribing ebo bato naba ku subscribinga onyigene ukadeka notification osobola kubanga omanya esonga nga bwe zitambula nawe aina opinion yo era nkujukiza nti genda mu comment section tusobola kubanga tukwasaganya songa tumanyigwe kicholoza kusonga nga bwe tuba tuzirese wano ku the buzz UG amanya MC Morio UG wabula nga mugambye nti gana maole si malungi mu camp ya national platform nga wachimanyi nti muganda wa Bobi Wine gwe bayita Fred Nyanzi yesimbawo mukaluka nakakagwa kuwa MP owa Kampala Central era yesimbawo ne Muhammad Nsereko naye wabula ebyava mukulonda akachiko kwa byokulonda kavayo ni kalangira nti Muhammad Nsereko awangudde muganda wa Bobi Wine Fred Nyanzi bamuwangudde akalulu wabula bino bi Fred Nyanzi we yabiwulira ebyava mukalulu tiyali mumativu yasalawo atwale omusango mu koti ngagezako okuchallenginga obuwanguzi bwa Muhammad Nsereko nga MP wa Kampala Central era yatwala musango mu koti nakachiko kebyo kulonda akasala ondi Muhammad Nsereko ya wangude nako yakatwala mu koti nga gamaji akachiko kebyo kulonda nakukalangira Muhammad Nsereko mu buchamu ate ne polling station endala obululu bwete babubala ezimu kusonga Fred Nyanzi yasinzira ko nga atwala omusango mu koti ku polling stations 50 agamanti akachiko kyo kulonda kakola mwensobi era obumu kubululu bwete babubala zizimu kusonga lwachi atwala omusango mu koti naye wabula olunaku lwa leero omulamuzi we koti enkulu mu Kampala gwe bayita Margaret Apini asobodde kubanga agoba guno omusango gwa Fred Nyanzi nga agamanti obujulizi tebumala naye kyewunyisa omusango bagugobye okuva lwe batwala omusango mu koti ne batandika okuguulira Nsereko Muhammad ne lawyer we tebalabikangako okuwulira guno musango kuba bebawawabirwa mu guno musango naye kyewunyisa nti omulamuzi asobodde kubanga agoba omusango ng'abantu tebalabikangako mu kooti era ezimu kusonga lwaki omulamuzi agobye omusango agamba nti obujulizi tebumala nga bwekimanyi nti Fred Nyanzi aine songa ze yatwalayo affidavits oba obujulizi bwe yasinzirako ng'agamba nti obuwanguzi bwa Nsereko bubadde bwa kiyaaye era songa zonna zonna ze yatwalayo kote ezigobye agamba nti esonga tezimatiza oba temuli gumba so kyekyo kyekugambye ekigano mawulire mabi ku camp ya Noop n'omusajja waffe Fred Nyanzi Sentamu mukulu wa Bobi Wine wabula okugobwa kwa guno musango mulamuzi bwagobye omusango era bannayuganda ne bagamba nti bulijjo twogera nti Muhammad Nsereko wadde ali mu opposition oba yajanga independent ojukira bulungi mukana akalulu musajja wa muzeyi kubanga tosobola kubanga ogoba omusango ng'omuntu gwe bawawabira tawadde side ye gwe nova ino gamba omusango gugobye so zezimu kusonga abantu zebasinzira kwenye bagamba kana kasajja katubuza buza era bagamba nti Museveni omu ku bantu abafandinga akalulu kono omusajja oba kampeni za Nsereko Muhammad naye ate aliyeno mu opposition abuza buza era tia supportinga Bobi Wine mukana akalulu kakagwa era ye yakyogeranga ne bana maulinga webali nga gamba nti ye tasobola ku supportinga Bobi Wine yakolanga kinene nyunga ageza ko kulemesa Bobi Wine so ebyo byonna ebigenda mu maaso scenario zonezo abantu era kwe basinzira ne bagamba nti kano kasajja ka muzeyi so wabula okudda kusaidi ya Fred Nyanzi tetumanyoba mu mativu nebyo bivuddeyo mu koti bwesazeewo wabula ababasi mu mativu nebyo koti byesazeewo era kyasobola kuapilinga mu koti isinga kwao ne baddamu ne bawulira ku musango gwe so yeso nga bwetu bwekyali muganda wange tukyagenda mu maaso n'okuupdatinga story tujja kuba tujigoberera bulungi tumanye bigwera wa kuba siki wanti Fred Nyanzi naye akiriza koti byesazeewo acha ino kuapilinga bademu bawulira omusango ogwo kuba ye ne range eyo bululu omusajja bwe yamusinga bwali butono nnyo zezimu kusonga lwaki yavayo na agenda mu koti na kama tino siri mu mativu akasajja kano akalukaka kutemu era natwala na kachiko kebyo kulona nti bibamu ku bantu ababuza buzo buwanguzi bwe obumu ku bululu bwe tebabugata ku tallying centers ezimu so omulamuzi engeri gyasazeewo abantu abasinga tisiba mativu necho wabula kyo ino kula tuvako ku the buzz UG subscribing nga gwatana ba ku subscribing nga onyigene kwa deka notification era
esonga osobola kubanga osharinga no sharingira ko mukwano go nina osobola kubanga amanya esonga nga bwezitambula mwebale nyo okubanga mucheekomide ku mukutu the bars UG.